Chagulanyi sente mungu sabobele na magezi aga sukulu makubuna bubulogo obuli ku social media jebuvuddeke na kumbale Dokita Kano kiza besigye yavuddeyo n'ategeeza ensi nti ye mwetegefu okolagana nawe mulabenga mutwalaganya President Museveni okuva mu ntebe niye bubuloga bwatandise okumwatakinga mbu Dokita Besigye fe tetukwetaaga mbu ffenga abanupu obuwagizi bwe tulina butumalirira na ye Kyagulanyi njagala kujjukiza ate nga kimanyi bino ebintu obimanyi jukira obuwagizi Dr. Paul Kawanga Semwogerere bwe yalina abantu baayagala Paul Kawanga Semwogerere nga bwe bakwagala jukira obuwagizi Alhaji Nassantege Sebaggala bwe yalina abantu baayagala Nassantege Sebaggala ne batuuka n'okumugula mu engombo nti haja alagidde obuwagizi yabulina kaabe Dr. Kano Kiza Byesigye tuvudde abadde n'obuwagizi obw'enjawulo naye nga ki kye tubulamu nga opposition ya Uganda kwegatta Dr. Kano Kiza Besigye bw'abanga avuddeyo n'agamba nti ye mwetegefu okolagana naawe it is better tuleme okweyawulayawulamu wano President Museveni bw'atukubira mu divide and rule essanyu lya Museveni kwe kulaba nga mmwe abanupu nga muli mu kwatakinga baganda baffe aba Forum for Democratic Change. Bwabanga Dr. Kano Kiza Besigye avuddeyo. Na gamba nti ye mwetegefu. Okolagana namwe abanupu. Banange nsaba yanirizibwe. Situago ye yongeremu amaanyi tulabe. Nga tusobola okukyusa eggwanga lyaffe Uganda. Naye buno bubuloga buno obujja. Olumu bujja tebulidde na kulya. Ebigambo byabwo bye boogera. Nkusaba obisengejje. Dr. Kano Kiza Besigye tukyamwetaaga mu struggle. Dr. Kiza Besigye nkusaba mutule ku meza naye mwogere mwogerezeganye tulabenga tuleete ekyenjawulo. Kino Bobi nkikugamba togenda kulaba ku nkyukakyuka ng'olowoozo genda kuyimirirawo ku bwannamunigina. Obudde buno kye twetaaga ngaffe abali ku ludda oluvuganya gavumenti kwegatta omulimu tugulekere society omulimu tugulekere abantu bo bawulewo baliwa abaagala okulyamu mu opposition olukwe naye Dokita bw'abanga avuddeyo obudde buno n'agamba nti yeetaagibwa bannange tumwanirize bwe munnayuganda ndaba okusinziira ku ntegeera Dokita Kano Kiza Besigye olaba yeetaagisa oba tiyeetaagisa sijja kubeera mulungi omu naawe wendowoozayo Buli mulembe gukyuka n'enzimba nayo ekyuka Kato Akura Construction Services Limited twakuguka nnyo mu kuzimba kwa buli kika okutuukagana n'omulembe tuzimba biodigester septic tank tizijjula ate ng'okuzimbibwa etwala ekifo kitono ddala abamaka amasomero amasinzizo hotels n'ebifo ebirala mwetaaga kabuyonjo ekika kino mutambule n'omulembe tukola general construction okuba plani za buli kika okukola finishing electrical installation plumbing okusiba tiles ne painting kose n'okusima enzizi za buli kika Tusangibwa na tete ku Prime Village Mall, Level 2, Room D7. Esimu, notu musanvu tano musanvu, noti tano nya noti noti. Uba, notu musanvu musanvu bidi, noti noti muenda, nye bidi emu. Kato Akura Construction Services Limited, Zimba, Uganda.